Kale, tukwaniriza nnyo wenna ali ku UNN akadde kano kennyini, kansubire nti oli bulungi era olunaku lwaleero lukuyisizza bulungi. Kakati leero tuli bassanyu nnyo okubanga tubatuusaako pulogulaamu yaffe empya tuku eyitibwa GYAKO OBUCU. Tuludde nga tugibagamba pulogulaamu eno ekirowoozo kyaleetebwa aba elders be tulina wano ku UNN olw'okuba nti oluusi pulogulaamu zaffe zibaawo budde buyise, abaana bangi kw'ossa n'abazadde Uganda bazisubwa ne batusaba tubeeko kye tukola. Era pulogulaamu eno ejja kujjanga ssaawa 12 zennyini, naye nga bw'omanyi nti olunaku olusooka oluusi wabaawo ebiluisaluisa, ky'ova olaba tuludde, naye ng'eno ejja kuba nnyimpi ddala olw'okuyamba abo abagula data e Uganda. So njagala osharinga video eno esobole okubuna ku bantu bonna, era nga tugenda kutandikirawo mu speed ey'ekitalo. Mbadde nsanga eby'obugagga mu bifo bye saagala kunoonya. Mbadde mpulira amagezi okuva mu nnimi ze saagala kuwulira oba kuwuliriza. Mbadde nfuna obulungi we saagala kutunula, era bingi nnyo bye njize mu lugendo lwe nnali saagala kukwata. Nsonyiwa Ayi Omusaasizi kubanga maze ebbanga ddene nnyo nga nziba amatu gange n'amaaso gange. Nze njize nti ebyamagero biyitibwa byamagero byokka kubanga bitera okulabibwa abo bokka abasobola okulaba nga bayita mu kwefuula kwonna okw’obulamu. Ndi mwetegefu okulaba ebiriwo ddala ku ludda olulala, ebiri emabega w'ebizibiti n'okwawula ebibala byonna ebibi mu kifo ky'ebyo byonna ebirabika obulungi ebyagejja ne biwola era ebibuulukuse. Nsaba onneegatteko olunaku olwaleero buli balaza oba buli Monday paka Friday tugenda kutuusaako program GYAKO OBUCU ejjudde ebigambo ebizimba obwongo. Program gy'osobola okulaba n'omwana wo kubanga emiti emito naddala gye Uganda gibadde gijjuziddwa ebyo ebitazimba bwongo bye twagadde okudayirutinga oba okusaabulula mu bwongo bwabwe, wabeewo ekyo kye basobola okutuulako mu ddakika ng'asatu ne baba nga tebasigadde kyekimu. Nsaba onneegattengako buli lwa Monday paka Friday saawa 12 eze Uganda, mu Bungereza zijja kubanga saawa 10. Kaakati olwaliro pulogulaamu gye tutandise nayo, mbaleetedde endowooza yange ku miliyoni 14 ez'Abannayuganda abalwadde b'emitwe oba abalwadde b'obwongo. Tuzze tubagamba nti tooth occupation in Uganda is a psychological problem to Ugandans, naye nga temukitwala nga kikulu. Muddeyo mukebere pulogulaamu zaffe, si kwewaana, naye era nabagamba nti siri mulanzi era sirina muganda wange yenna mulanzi, naye mujja kugenda mukkiriza okwefumiitiriza kwe tukola wano ku UNN ku nsonga ezimu ezibeera mu Uganda. Siffe twasome nnyo, naye tusobola okulowooza kubanga okulowooza n'okwefumiitiriza bye bintu ebisinga obukulu mu bulamu bw'omuntu. Naye era abatandika naffe tubagamba nti tulwana olutalo lumu naye mu ntalo ssatu, kiyite 3-in-1. Olutalo olwa federo mulumanyi, tululwanira
muntalo satu. Muinzo zimbu ulira mwababadeko wano bulikisera nga mugoberera. Ninzi mumpe ansa ntalo meka zetuluwana. Kale kamba yambeko. Entale ezo ulusoka psychological warfare, spiritual warfare ne physical warfare. Mujja kukiriziganya naffe nti olumu UNN ebeera yagenda dda ate nga abalala lwe batandika bo lugendo era mbadde mbiraba kati ku social media kwonna. Sometimes UNN is always the first to see things, always before others. Mukimanyi nti singa NRM yatuula ku UNN okuva lwe twatandika neteeka mu nkola bye tuzze tuwogera, singa eggwanga liri yadde yaddeko ng'ombi omweru. Singa opposition yatuula ku UNN kuno neetuula n'ekola bye twogerako, mukimanyi nti singa Museveni n'akabinja ke akabatuusi baali badde badduka dda okuva mu Uganda. Oba singa government yakyuka dda ate mu mirembe ewatali kuyiwa musaayi kwonna. Ennaku zino new vision yavaayo n'omutwe omunene bwe guti ku muko ogusooka negamba nti obukadde 14 obwa bannayuganda bonna balwadde ba mitwe. Kansuubire nti tebannagwa ddalu kubanga ekyate nakyo kirala. Naye neebuzizza baatandikidde ku ani okubala? Baatandikidde ku bakulembeze ba ku ntikko mu ggwanga oba baabaze bantu ba wansi bokka? Amazima bwe kibeera nga ku miliyoni zine 14 abakulembeze okuva ku executive gye tuyita cabinet, parliament gye tuyita legislature ne judiciary esige dams nga tebyabaliddwa, naddala abapoliisi, abasirikale, NRA oba UPDF, mwege muita UPDF, SFC, SMY, ISO nga tebabaliddwa, amazimu muwendo guno gusukamu. Naye nga amawulire gakubye omutwe munene bwe gutyo, njagala mbawe ekirowoozo kyange ku kintu kino. Kubanga tutwala ebintu ng'ebyokusaaga mu Uganda. Kino kiwadde Museveni ebbeetu okufuga emyaka gyonna gy'afuze. Kubajja n'akyogera oba n'akubawaawo ekintu oba amawulire ge ne gakubba ekintu, ne tukitwala ng'ekyokuzannya. Ngenda kusooka mbawe lwaki bannayuganda kyali kisuubirwa okubeera nti tebajja kuteerera mu bwongo ebbanga Museveni lyamaze mu buyinza. Era nja kubawa endowooza yange na ki kye ndowooza amawulire aga new vision kye gajja omutwe ogwo gwafuluma kye gajja okutuusa ku bannayuganda. Ekisooka, ensonga lwaki kyali kirindiriddwa bannayuganda okulwala obuwongo njagala kati owulire. Ekisooka, okutulugunya bannayuganda ku matulugunyizo ga Uganda oba mu matulugunyizo ga Uganda n'okubatta kye kisooka. Okusibira bannayuganda mu makomera ag'amagye kye tuyita koti masho n'okubakolako ebyambiyone ebitagambika naye nga bwe bateebwa tebafuna kubudaabudibwa kye twaliise rehabilitation. Ekyokusatu, okubbako bannayuganda ettaka n'ebintu byabwe kussa ebisolo ate nga tebalina we basobola kwekubira mulanga kuyambibwa. Ekyokuna,
okulumya bannayuganda obwavu atenga ne bbeeyi y'ebintu eri waggulu nnyo. Ekyokutaano, bannayuganda okubeera mu bweraliikirivu obulamu bwabwe bwonna olw'ebyokwerinda by'eggwanga okubeera ebibi. Ekyomukaaga, okweyongera kwa bannamwandu bamulekwa ate n'abasajja bangi abafiiriddwa oba abafiirwako abaagalwa baabwe olw'ensonga z'ebyokulonda ate n'abalala okusibwa nga tebalina musango. Ensonga ey'omusanvu, okusiba eggwanga okumala emyaka ebiri gye lyasibwa nga tewali nsonga y'amaanyi oba yasimba eweereddwa, kyaleetera abantu bangi mu Uganda okubeera depressed n'okubeera mu stress etatadde. Ensonga ey'omunaana, okubulwa emirembe mu maka olw'obwavu n'entalo ezitatadde. Ensonga ey'omwenda, amawulire n'ebifaananyi ebiragibwa mu mawulire kw'ossa social media nga biva mu Uganda tebirema kweraliikiriza bannayuganda na kubalwaza mitwe. Ensonga ey'ekkumi, okubulwani ayogera ekituufu. Bannayuganda bali mu kamunguluze wa bannabyabufuzi kubanga tebamanyaani gwe basobola kwesigamako ataabayiwe. Era tebamanyi ba bloggers ki aboogera ekituufu. Ensonga y'ekkumi n'emu ye Bobi Wine Effect. Nakitumye BWE, Bobi Wine Effect. Omugendo gwa Bobi Wine gwazuukusa emitima gya bannayuganda ne beenyigira mu by'obufuzi by'eggwanga n'essuubi eddene nnyo nti bajja kubeera bulungi. Naye essanyu eryo lyonna lyakoma ku munaabo. Yadde abantu baawaayo obulamu bwabwe ne ssente era bangi baatunda n'ebyabwe kati bali mu stress etagambika ekibaleetedde okulwala emitwe. Ensonga y'ekkumi n'ebbiri, okukuba abantu amasasi n'omukka ogubalagala mu ngeri y'obugenderevu ate era n'okuvaayo gavumenti n'etalaga yadde okwenenya n'akamu n'ak'eddagala. Ensonga y'ekkumi n'essatu, okutta empagi enkulu mu ggwanga ng'abasumba, bannamagye, bannabyabufuzi kireeta bannayuganda oba kireetera bannayuganda okutuuka ku mbeera ya depressioni. Ensonga y'ekkumi n'ennya, okutwala abagwira ng'ekikulu okusinga bannayuganda kibaleetera okwekubagiza n'okweraba nga ababuliddwa. Ensonga ey'ekkumi n'ettaano, okulowooza ennyo Uganda ey'enkya bw'ejja okubeera naddala nga mutabani wa Kaguta oba mutabani wa Yoweri Museveni bw'abulwa akutte entebe. Bannayuganda kibeera liikirizo kamala era buli lwe balaba nga kisembera amazima kibamalamu essuubi. Ensonga enkulu era gye nsembezzaayo ey'ekkumi n'ettaano, ey'ekkumi n'omukaaga, kwe kugema okubaddewo mu Uganda okw'ekirwadde ekya lumiima mawuggwe. Waaliwo era omutwe omunene nga guno ogwajja nga gugamba nti bannayuganda bangi baabagemesa eddagala effu, bangi baafa, abaawona tumanya tutyo bakati be bagwe eddalu kubanga statistics zino baazijjawa. Dwaliro kimwe bakeberera obuwonge Uganda era gwandaba wano baakukeberako bw'oba oli Uganda emiliyoni 14 zaavuddewa. Mulowooza tebakozesa data oba statistics z'abo abaagemwa nga bo bakimanyi nti eddagala lye baabakuba lyali lyakubasuula ddalu nga wayiseewo akaseera? Mulina okwegendereza abantu bano. Ensonga ey'okubiri ate nga yesembayo, eggulilo lino litegeeza ki eri bannayuganda? Katusooke tubalemu katono mukwate kalikuleeta zammwe.
miliyoni 14 bozigabiramu miliyoni 45 nokubisaamu 10 ogenda kufuna 31% oba ebitundu 3 mu 1 ku 10 kakati ebitundu 3 mu 1 ku 10 batugamba abakulubano nti balwadde ba mitwe ekitegeeza nti kati mu Uganda bwosanga bannayuganda 10 abasatu baba balalu oba baba balwadde ba mitwe bana mulina okukimanya nti tuli mu buzibu obutagambika naye ng'eggulire ng'eryo ddala bwe libeera likubiddwa nga ddala si nsonga ya byabufuzi kino kiba kyeraliikiriza wano ŋŋenda kukiteeka mu biti bibiri nga nfundikira program ekisooka ensonga y'ebyobufuzi ate era n'ensonga erina okuteekebwa mu nkola mubiwulirize katusooke n'ensonga y'ebyobufuzi kansuubira eggulire lino teryakubiddwa lwa nsonga ya byabufuzi lwaki ekisooka ekisooka okukolebwa bwe kityo NRM oba kino kisoboka okukolebwa bwe kiti nga bwe baalesa omutwe guno NRM efunire ko oluwenda olutulugunya abantu era n'obutabawa bwenkanya oba okubamma emirimu kubanga batwaliddwa nga balalu kati ekyokubiri eggulire lino lisobola okufulumizibwa bweriti bakwatireko bannayuganda babakuŋŋaanyize wamu oluvannyuma babateeke mu concentration camps nti bababudaabuda oba babaddaabulula nti balalu eno bwe bababbako ettaka lyabwe ekyokusatu kyendowooza eggulire ng'eryo lifuluma NRM erage ensi yonna nti bannayuganda tebeesigika era n'okwongera okwonoona erinnya lya bannayuganda bonna ekyokuna okulemesa bannayuganda okweyagalira mu kubeera bannayuganda wamu n'okwekkiririzaamu olwo beetuume eggwanga eddala ng'eri abwe eribatiisa kubanga buli wono okyogerera bajja kugamba nti oyinza okuba omu ku balalu abo bwe baatugamba abenkanankana miliyoni 14 by'ebitundu 3 mu 1 ku population ya Uganda lwakuba tebaatulaga wa we bali bali mu central nga bwe bagiyita western eastern oba north ekyokutaano okwagala okufuula bannayuganda bannansangwa be tuyita ba indigenous oba aba aborigines ekisekererwa mukimanyi bulungi nti tewali mulalu akkiriza nti mulalu kale bannayuganda mwewale nnyo ebikolwa ebisobola okubateeka mu mbeera esobola okubayisa abalalu kubanga singa NRM ekuwaayiriza eddalu tewali gw'ojja kugamba nti toli mulalu muve ku bannabyabufuzi kubanga abo be mubeera nabo mu nkuŋŋaana NRM w'ejja okujja ebayoola ate bw'enaabayoola mwenna nja kibateekako nti muli balalu songa ey'omukaaga kisoboka n'okubeera nga waliwo omunene ayagadde okufuna mu bannayuganda nga bakwatibwa nga babawaayiriza okubeera abalalu afune ssente ebya Uganda mbimanyi bw'olaba bakwata takisi oba emmotoka okusiba emisipi oba obutasiba misipi ng'otuddemu omanya waliwo yaleese konteyina y'emisipi gya safety egy'emmotoka bingi bibaddewo muze mbiraba kati wayinza okuba awaazimba rehabilitation center
omu ku baana b'omukulu ono baba koddomi be abaamu 7 oba aba Janet nga gwe babalira kino. Ekyomusanvu, eggulire nga lino likubibwa basobole okuleetera bannayuganda okugenda okukeberebwa. Oba NRM eteekewo okukeberebwa okw'obuwaze nga bakebera mitwe, olwo bannayuganda bannansangwa babakube obutwa eyo mu kukeberebwa obujja okubatta, nga baalaba nti bwe baabakuba nga babagema COVID tebwakola. Bano bamanyiddwa okuba n'enkola etisa kye twaliise slow poison, obutwa obutta empola mpola oba okuba suulira ddala eddalu erikuba n'amayinja. Bano abantu tebalina kye baagala ku bannayuganda. Singa bino binaakolebwa, tujja kumanya nti eggulire eryo lyali lya byabufuzi. Ekyandikoleddwa singa amawulire gano gabeera matuufu, nze kye ndowooza kye kino. Bw'obeera mu nsi nga zino, kati nze mwendi eya Bungereze zirumirirwa abantu baazo, singa enkiiko kati zaatudde dda olw'eggulire lino, era singa n'abakugu batandise dda okutakula kati emitwe. Naye Uganda ebyo bigenda kukomaawo, ate ffenna tukimanye enkomerero, era bannayuganda be bagenda okukibonaaboneramu olw'eggulire eri. Mwe mulitereke n'eno puroguraamu mugitereke, muliba mumbuulire. Ekirala kituufu kyandibadde, oba ekituufu nze kye ndowooza, kyandibadde okulaba nti abantu abalwadde baddaabululwa era babudaabudibwa, kubanga Uganda teba consideringa stress, teba consideringa depression, naye nga tukimanyi nti ezo ndwadde ziviirako ddala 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 abantu okulwala. Wano abalwadde bayitirivu naye bakolwako era babudaabudibwa era batwalibwa ng'abantu abalala bonna bwe baalitwaliddwa. Okuzimba amalwaliro g'abantu abalwadde b'obwongo, tulinawo abalwadde bameka? Amalwaliro ameka? Tulinawo eddwaliro limu nze lyemmanyi lya butabika. Naye bw'otunuulira research ono oba eggulire lino eryaga miliyoni 14 eyali wandiise oba okunoonyereza eyakukoze, yategedde amalwaliro ameka agajjanjaba emitwe ge tulina e Uganda? Ekirala okuteekawo okukebera abantu ate bababuulire ekituufu ku bwongo bwabwe, kubanga situwekakasa nti Uganda eriyo ddala n'eddwaliro erikebera obwongo era neriwa ebituufu. Kwata obulaba ne DNA kati abuusibwa buusibwa era buli muntu atiisibwa atiisibwa okutwalayo omuntu we oba omwana we okumukebera DNA, kati ate obwongo kyetwalira bye ng'ekizibu ddala. Ekirala okunoonyereza biki ebivuddeko kino? Ebisinga twabyogedde waggulu bwe bawatandise naffe puroguraamu eno era ne bikolebwako. Ekirala okulaba nti bannaddiini, social workers, benyigira mu mulimo ogw'okutaasa eggwanga mu mbeera eno. Singa NRM tekola ku bino, tujja kumanya nti ddala eno yabadde deal eyavuddeko okufulumizibwa kwa eggulire lino. Ekyewuunyisa, e Uganda ogenda okuwulira omuggo bwe guvuga. Mbabuulira nabagambye nze siri mulanzi, naye mbabuulira kino bwe kitabaako kukolebwako kwonna oba kureizingibwapu n'amaanyi eri bannansi abo abavunaanyizibwa oba balina amaloboozi amaneneko, nze eryange nditaddewo kati. Kati kiri eri mwe bannayuganda okwerwanako. Bwe mutakikola, amazima mugenda okuwulira omuggo bwe guvuga. Ogenda kuwulira okutulugunya, ogenda kuwulira okuvuma, ogenda kuwulira okunyooma. Anti NRM egenda kuyisiza ddala bannayuganda ng'abalalu. Yes, temulowooza nti eggulire lino lyazze for just. Naye mujjukire nti omulalu naye alina eddembe lye. Era mujjukire nti ayisa obubi omulalu
naye abeera mulalu. Okujjako tujja kusaba Mama Liz ajja tuwe endowooza ye ku nsonga eno. Naki ekireese ekyokubanga oba ekireese kino ekyafulumira mu ggulire lino? Kubanga eno firudi ye era abadde atuyambyeko ennaku zino, naye tuyinza okusanga nga baakubye oba oliawo eggulire lino. Abo baba aliwandiise basooka kuwulira presentation ya Mama Liz ne batunuulira bannayuganda okusinziira ku bubonero Mama Liz bw'azaatuwa wano ku self-awareness ne emotional intelligence. Kati bwe batunuulidde obubonero Mama Liz bwe yasomesa ne batunuulira ne bannayuganda kati bwe babehaving kwe kuvaayo n'omuwendo guno okusinziira ku nsonga Mama Liz ze yalambika. Kubanga lwaki bavuddeyo kati Mama Liz ng'amaze okutulaga byonna ebiraga bannayuganda ng'abalwadde b'obwongo? Olw'ebyo Museveni by'abayisizzaamu ne banne abatalaba oba mu abali wano abatalaba presentation ezi za Mama Liz, munoonye program this and that ezisembye yessatu. Muddeyo muzinoonye muzirabe, mujja kukkiriziganya nange ku kye ŋŋamba. Nakano kankwongereko nga mbasiibula, ekiraga nti abantu ddala balalu. Waliwo omuntu ajja mu chat room wano ku YouTube oba ku Facebook nga tukola programs za fezin na postinga information yekwata ate ku pornography ne dating sites oba kiyite adult dating sites. Kati ddala omuntu akola ekyo nga tuli mu kusoma ebintu ebya magezi bwe biti oba ebizimba obuwongo bwe biti, omuntu ng'oyo ddala abeera ategeera bulungi? Era si gwe tulina okusookerako. Nja kubebaza mwenna ababadde ku programu eno mwe tugenda nga okuzimbira obwongo nga tukozesa ebigambo ebizimba obwongo. Nange omuweereza awo Paul Kimbugwe njagala obaagaliza akawungeza akasigadde akalungi. Tugenda kujja mu programu yaffe eddako saawa zigenda kuba nnya ez'ekiro ez'e Uganda. Egenda kuba The Mysteries of Revolution. Tugenda kuba ne munaffe Brightish Daniel Mazinga Juko agenda okubanga achala wano mu studio zaffe. Njagala akume atakumira mpera mugira mbayo. Bye bye for now.